Kaakati akatambi kano katiisa. Ow'omutima omunafu tokalaba kayiteko buyisi otulo tujja kkubula obe ng'ogugumuka ekiro. Nze nkubuulira. Kaakati omwami ono yabadde alina olugendo lw'aliko ng'alina ekyalo ky'agendako simanya bayitayo Manyama, wabula alina we yatuuse n'abula. Kati ate we yabulidde ng'obudde buzibye. Atuuka ewantu mu kakubo nga bw'okalaba awo, asanga ekintu oba yasanze musezi oba yasanze musambwa. Tunuulira akatambi ako, olaba ekyo ekintu ekiri mu kkubo ekiringa ekya bbulaka ekisala ne kidda eri, oyo alinga musezi gulinga musambwa. Era ekintu kino oba omusezi ono oba omusambwa guno bwe gwalabye omwami ono ne gwekweka emabbali mu kasiko ne gutandika okumupima nga gwagala okujja either okumulya oba okumuvumbagatira. Musajja wattu bwe yalabye ekintu kino yatidde ne yeekanga. Ali ku bbooda bw'omu gy'agenda abuze, obudde bwa kiro nga ne bwakuba endulu teri muntu ayinza kumudduukirira. Ekintu kino kye yasanze eno si nsolo, kubanga ebiseera ebisinga bw'osanga ensolo, zino ensolo z'omu nsiko, bw'ogikanga edduka buddusi. Naye ekintu kino kye yasanze oba musezi oba musambwa, kyazze emabbali ne kitandika okumupima nga kyagala okumulumba. Era kyamaliriza nga kizze. Era bw'omulaba akutte bambi oba yakyusiza ppiki ye mu bwangu adduke adde gy'ava, naye ng'abuze ali yekka kiro. Nze kambabuulire, nze sitambula kiro ne bw'oba ofa otya. Ate n'ekirala, sisobola kusemba mabega nga ngenze mu kyalo. Nze sisemba mabega. Bino bye mubeera mu kyalo ne bagamba muzima gundi genda oleete enva mu kiyungu, sibikola. Mbu nze nfuluma ekiro ngende ndeete enva mu kiyungu nga ndi mu kyalo, sibikola. Ate munnange ebintu bya Katonda bizibu. Mu kyalo tutya ebintu bino wammanga. Mu kyalo tutya basezi, tutya misambwa na mizimu. Eno e Kampala tutya batemu na babbi ekiro. Abantu b'e Kampala, omuntu w'e Kampala baba atambula ekiro aba yeekengera kusanga babbi na batemu. Ow'omu kyalo yeekengera kusanga misambwa, mizimu na basezi. Kaakati kankutuuseko akatambi k'omwami ono okeerabireko, naye tokalaba wekka ekiro. Vidiyo yiiyo. Manyama nazze Manyama naye obudde buŋŋenseeko Mukama Katonda. Ebiri eno nayo tebitegeerekeka. Ekkubo ettuufu lye bandagiridde ng'obudde bukyali libuuze kati lyenguddemu genda Mukama kankyuke nzireyo. Nkyuke nzire tewategeerekeka bano ebiki ebyo. Biki ebyo? Muntu? Biki ebyo? Mama n'enviiri zinvudde ku mutwe. Kanzireyo, kanzireyo, kanzireyo. Akatambi kano ko katiisaamu, sijja kubalimba. Katiisaamu. Era bw'oba omanyi ng'omutima gwo munafunafu muyabayaba gwekanga, akayiteko obuyisi tokalaba. Kubanga ojja kwekanga okakane nga n'otulo tukubuze. Nga n'otulo tukubuze. Akatambi kano kalimu ekintu ekyefaananyiriza omuntu alinga musezi, talabika bulungi bwabulawo. Naye nno omusajja alina obuvumu. Nze mba ntya nga ntambula ne nsanga ekintu bwe kityo ne nzigyayo essimu mbu nkikwate. Kale ne bwe ndabye ssanja nga lyenyeenya bwenyenyi ku kitooke giba misinde. Anko, giba misinde boyi, eba njabala. Sirina na budde bwe nnyinza kuddawo okulowooza mbu kankwateyo ka vidiyo kuki. Naye munnange mulimu abantu nga bo tebatya. Nga kituufu atya ng'omuntu naye nga kale alina obuvumu. Mulimu abantu abatambuze nga yamanyira okutambula, kale okutambula ekiro yakumanyira ate ng'atambulira mu kyalo. Kati kankubuulire, nze ffe twabeerakoko mu kyalo
naye njagala nkubuulira abaana be twasanga mu kyalo nga batambula ekiro nga tebalina kye batya. Omwana n'atambula mu kibira nga tatya, nga ne bw'asemba emabega nga talina kyatya, wabula ffe abaali bagenzeyo obugenzi mu kibira nze tonnyumiza, nze nga sisemba mabega. Obeera oli mu makati mutambula munyumya, ogenda okutunula nga waliwo ssebe ali emabega naye akuba oluboozi nga talina kyafaayo. Naye gwe bakulekamu bulesi katono otambula otunula mabega oti, nga bw'oyanguwa oti nze sisemba mabega. Naye mulimu abantu nga baamanyiira embeera z'okutambula ekiro n'embeera z'ekyalo. Kati osobola okukera ku makya n'osanga omuntu nga osookera ku makya n'osanga omwana mu kyalo ng'agenda ne ku luzzi yekka ekiro. Oluzzi luno olw'okukima amazzi yekka bw'omu, ekiro ssaawa 4 ssaawa 5 ali ku luzzi. N'obawulira nga bakkirira ku bugaali bwogu. Abo abaana b'omu byalo batuuka ekiseera ng'ekyalo baakimanyiira nga tebatya. Ne kati ggwe ovudde eno Kampala otutte ekibuga kyo mu byalo, my friend, nze ne bwe mba nga ntambula ne ndaba essanja nga lyennyenya bwe liti anti abanga muntu giba misinde. Ate kasamba bwe mba nga ninzeka nga natera okutuuka we ndaga nnyongeramu bwongezi neesogga ennyumba. Bino bwe simanya fuluma ekiro ogenda ogye emmere mu kiyungu nga ndi nzekka, sibikola mu kyalo, sibikola. Mbuze nfulume ennyumba nzekka ssaawa 4 ŋŋende ebweru none enva bye bakola ebyo mu kyalo, nze Michael tekisoboka. Seeteekera bwe nsanga omusezi n'antwala kaguddeyo. Naye omwami ono ye munnange yabadde atambula n'asanga oba yasanze kiki, oba yasanze musezi, oba yasanze musambwa, oba yasanze azimu, sijja kukulimba kuba ekintu kye yasanze tekitegeerekeka bwe kidda eri, bwe kimwetegereza, bwe kikola bwe kiti. Eyo si nsolo, eyo si nsolo. Kubanga singa eba nsolo edduuka yo bwe yeekanga edduka buddusi n'egenda. Bw'eba tekugobye edduka buddusi n'egenda. Naye ate okuba nga yasanze ekintu ekitategeera, ayinza obba yasanze musezi oba musambwa. Era bwe gwamulabe ne gutandika okwemoola bwe guti, ne gutandika okwenyola, ne gutandika okwenyoola bwe guti nga bwe guyingira akasiko, era ne gumala ne gujja gumulumbe gumulye. Ozannya n'okuzannya. Nze sitambula kiro, era mmwe bannakibuga abava e Kampala n'ogenda mu kyalo, mpozi ng'ekyalo waakakivaamu okikuliddemu n'oddayokko, gw'oba okimanyi gw'oba weeyo okkirizibwa okutambula nga bw'oyagala. Naye nze engeri gye ntyamu tombuulira ebyo tubikola eno site. Ate neeno site gya situtyayo bayaaye nti otya mubbi, batemu be tutya. Naye mu kyalo omanyi bino ebintu bya mirundi ebiri. Eno mu Kampala tutya batemu n'ababbi, eri mu kyalo tutya mizimu, misambwa n'abasezi. Kubanga mu kyalo kizibu nnyo okusanga omuntu agenda okukubba. Eno e Kampala tutya babbi na batemu, eri mu kyalo tutya basezi, misambwa na mizimu. We tukoma. Siyo Michael Uganda YouTube channel kooli. Eno y'ensibuko y'amawulire gotagenda kusanga wantu wala wonna wonna. Subscribing also kuba ntateweegeta ku family, tutambulire ddala wamu. Mbakulisa omwaka gwe tugenda okumalako, gwe tugenda okukuba amabega. Mukama Katonda yeebale okuba nti abasobozesezza okugutuuka we tugutuuse. Mbaagala nnyo era Katonda abankuumire obutagambika, bampeera obulamu obulungi mwenna abandaba, yonna gye musinzira okuba nti ate mundaba. Mbaagala nnyo from the bottom of my heart. Omukama Katonda abankuumire, mubeere bulungi, mweraba.